tumaze okumusinga. Aha, rwaki. Kubanga takkiriza linnya lya mwana eyazaalibwa omu yekka owa Katonda. Owulidde ekigendo viirako abantu okuzikira mu geyena, Bayibuli etugambye butakola ki? Butakkiriza mwana wa Katonda. Naye atugambye bw'osalawo n'omukkiriza tegugenda kukola ki? Tegugenda kusinga. Tegugenda kusinga. Omulokozi Yesu yeebazibwe. Tegugenda kusinga singa osalawo olunaku lwa leero n'osembeza Yesu okuba Mukama era omulokozi w'obulamu obwo. Omulokozi Yesu yeebazibwe. Munkonereko yakuli okumbi mugambe walokoka. Walokoka. Mubuuze bw'ofa omalira wa? Naye bw'ofa omalira wa? Kubanga eggulu lya ddala.